Balayidde ne bagamba nti ne balayira mbu okufa kwe kulibaawukanya, ne bagamba amiina. Kati ŋŋamba abagole be balayidde, balayidde bakubye ekirayiro olunaku lwajjo. Mukama yeebazibwe. Kale kale bikkula kwangi amanya amanya bampita Pastor Teddy Naluswa Bugingo, Pastor Word of Salvation Ministries International. Mukama waffe yeebazibwe. Ya bikkula Bayibuli yo. Abakyala b'omu diaspora, waliwo obuma bwe muteeka mu busolo bwammwe okuziyiza embuto. Kyakabi okuziyiza embuto, baganda bange, bakyala bannange oba bakazi bannange, bannyinaze nga muli eyo. Waliwo obuma bwe muteeka mu mbugo zammwe okuziyiza embuto, naye obuma obutukuba emikira. Ka video ka above 18, obuuma obwo butukuba omukira, omusajja n'ajjayo omukira mu katongolo nga gumyuse gulinga ettungulu. Uno stop that, uno stop that. Obuuma obwo bulinga beeringi, abamu babuteeka mu mukono wano, labuteeka buziba. Uno stop that. Obuuma butukuba emikira, obuuma butukubira ddala emikira. Uno stop that, uno stop that, uno stop that, uno stop that. Oyingira omukazi akuuma ne kakukwata mu Katonda mugulu, ne kakukwata jiribwa. Ebintu badde osuubira okubeera nga bigenda kubeera nga mu Katonda mugulu birimu kye bayita it was something bonded to be based on love and affection. N'oyingira omukazi ng'ataddeyo akuuma ako, akuuma ako. Unu stop that, Ugandans, unu stop it, stop that fuckery, people. N'otuyingira omukazi nga taddeyo akuuma eno mu mbugo, kakulanga beringi, kali awo kalinga sepulingi, kakuba omukira. Omukazi akuterayo kwa beringi ne kakwata jiribwa, n'ogamba mu Katonda mugulu ozizza gwaki? Mwaka wembuto tukoye obuma bwammwe obutukuba emikira, nogyewo omukira ngonna gumyuse gulinga beringi. Ono stop that, people, ono stop it. Oba mubuteeka no mumukono, mubuteeke mu mukono, naye mulekerawo oteeka obuma mu mmana. Nziramu, mulekerawo kuteeka obuuma obwo mu mmana. Vidiyo egenda kubeera nyimpi. Tukoyo tukwata jiribwa nga tutandise okubeera tuzina amazina g'enkima nammwe. Ate we busanga omukazi yenna ng'abadde alina akabojambulo kagamba kakunala ng'entumbu ezaggolola mukatonda mugulu, oyingira omukazi ng'ayingira ataddewo omutwe mu luyiira, n'oyingira omukazi ng'olinga atayingira oluyiira. Tukoyo tukwata jiribwa neziberingi zammwe, mudde ku mpeke. Tukoyo obwo obuuma. How I do this? Mudde ku mpeke za piru pulaani. Abankazi ba diaspora, nja kukibagamba kyona luli muliko abantu bibiri. Vidiyo egenda kubeera nyimpi, mutambuze vidiyo eno. Tukoye beringi zemuteeka mu buwala. Say no to beringism, say no to beringism, not today. Sanga omukazi nga alina akabojambulo kakunula kali kalinga omutwe gwa enkoona ya ggolola. Omukazi bwatyo omuyingira nga alinamu kabeeringi ako, Katonda mugulu mukata mwana, obulumi bwonna bw'owulira nga tobulaba nga bwanti ku mwana. Abakazi mutusaasire bambi. Bw'oba olina kabeeringi ako, don't come to me, do not come to me, don't come to Peng Peng, please. Muliko abantu bibiri, share this video. Waliwo engeri nyingi zemuyinza okubeera nga muziyiza embuto. Tukoye ebintu byemuteekayo eyo, ne bakuwa sepulingi n'ogiteekayo. Kale ze mpitewa, mpitewa, bagamba Peng ayogera nyo, mpitewa. Idiots. E Uganda, Uganda tebibi, Uganda kuba Uganda bibeera bya mpeke. Abakazi abajja mu diaspora muteekayo obuntu obwo bulinga bulinga bwakulanga koiro. Buno obuntu bwa koiro bwoteekamu okubeera nga buziyiza embuto, bwa mosquito net, obuntu obwo. We don't want that kind of bullshit. We tired of it, we are tired of it. Not this year, we are tired of it. Mudde ku mpeke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. TikTokers, mugamba ki? Muli mutya? Muli bulungi? Amannya nga bulijjo Isma Kays, Nga nzize nga nina kyempisaawo oba kyenina okuggusa. Bannaye, TikTok oba eno app etwemazizaamu nnyo netwerabiza nti tulina eddiini, tulina gye tuzaalibwa, netwerabiza obuntu, netwerabiza empisa olwokuba twagala likes, comments ne following. It's too bad. Oli n'ovaayo nga mukyala Isa Saafiina, nodda ku munno n'omwogerako ebintu ebitakwatagana nga naawe tobimanyi lwaki obyogedde, naye ng'obyogedde lwa likes ne comments. Bw'omala ozifuna, ozirya, oziteekawa, naye neweerabira nti olina b'olumizza. So bad. N'obuukira kino, wakamala kubuukira Rema, obuukidde mukyala Teddy. Kiki? Comments wewazifuna luli wazirya, zakukkusa oba tezakukkusa? Wafunamu ki? Bane, tubeere bakkakkamu, kano ka app kaleme twemazaamu. Asha Kama, waliwo waliyo Fayima, Muna bakoze content, bavumye ani? Ani gwe bavumye? Tebalina following, tebafuna likes. Safiina mukazi wattu eyavaayo n'ogamba oyagala kukola foundation oba oyagala kuteekawo ekibiina ekisobola okulabiriranga abaana, nga gwoba oba home care oba ki tugiyite tutya, nga gwe gwobalabirira mu mbeera yonna, ne bagenda ne basoma ne bakomawo, n'obalabirira n'obaliisa ng'omuzadde. Ani agenda okwesiga n'abaana ku mpisa z'oyolesa wano? Teri. Wavaayo n'okola vidiyo, oluvannyuma lw'okukola vidiyo eya trendinga wano ku mwana eyali alabirira maama we ng'omwana muto, n'okaaba amaziga. Ago maziga gaali maziga ki? Ga kirogo? Gaali maziga ki? Gwe omuzadde, ne ku bintu by'oyogera ku bazadde, ani agenda okwesiga n'abaana? Oba kyewayogera essaawa zino, omwana oyo bamukuwa, ogenda mumulabirira? Sure. So ebintu oba obyogera lwa likes ne comments, beera nga weetereeza, olina bingi byogenda ofiirwa. Waliwo obulamu nga TikTok tugivuddeko, tulina obulamu, ate osobola okukola.